Kitalo, echapa de serunjoji amanyiki dwe nyonga sobi. Soso kukusasira pa de serunjoji kwa tuchimanyinti omuntu wafaa sonyi wabulichimu. Netumule kila katonda msalili. Kwa teriwa inabuvunanzi wakula mubu wa mune. So sobi yonajoli katonda kusasire aso kusonyi wenebi wa sobi yango omuntu. Kwa finati wali mutu ukirivu. Netu chimanyi wali wenso vyo mutu zo soboro ukwe wala. Kwa onezo tasobora ukwe wala ngo mutu. Pade seru njoji, sobi, bamo tide madugomba. Ndo zela maduge gamu siza. Echa aloche bamo tide kwa chita madu. Gomba. Chari wange chimanyi wakuteze ambushi. Nye zela sisobora ukwe unya kumfayo. Kupa dikiteta, akoze sa stairo nyingi nyo. Banji baba lika mubibide ye Kongo, banji baba lika Sumaria. Wawula guba kutide mustairo yoye njini, nga chizibu no kaka sabantu tiye yaba de ambush. Kubabu dayo nono nyeleza, chizibu nyo kusanga watuze okuto muntu weri nyanga sobi nga wa mumanyi. Nyo ziba nkaya na zataka. Niyate wetuwe la mugwanga nga hawa kule mbira, chamanyi chiba singo kula kwe kunyagi takali abantu. Gategwe ne wete kauno gama nzengenda kulwanirira abo abaine papule ntufu kutaka ali abwe kakasa mwinzo obutakwatagana na bali na esobi ndo zabere chakula bilake eri abalala ne manyi bana Uganda banji temuyiga kuba kati bolaba sobi enfaji yafuddemu checho buli joche mbagamba ndi kale ne weba bantu we bamuse sisobola kuwakana kuba chimanyi twali yo muntu asobola kuwangula bantu. Nye kakasa, iyo yabade ambushi. Wabu gendo kuno onyeleza, cho gamba sobi, sobi kweri etaka yabade koyeka. Asobolo kuwanga sobi ya muvize ko genda kweri etaka. Mwebu ziru achi ya fudate komanda. Chitekeza yabade bila mupango. Olubaba maze, okuko ze sabi bagala. Elabu gendo kuno onyeleza, bani ya babade ba musindisi, oja kulaba akatambije kagwera. Obo chitekeza. So njagala banaffe mwenna mukimanye nti muzeyi Museveni nagamba muyekera taina chaliwe ne bakyaliwe bonna be yatubana abo bangi yabaleka eyo bokitegeera. So talina mazima obuyekera mumanyi kye butegeeza mwenna okutta okubba n'okulimba. So nawe omulala musabba gwakozesa beerawo ng'okimanyi nti obudde bonna nawe kafirimuko bakateekateeka. Yeah. Njagala mumanyi bwe tukera ne tugamba nti atwagala kuvimbira mu nsi yaffe ttaanwe. Mukakase nti kye twogera tukitegeeza mwana. Ffe twabuuka dda. Tufunye chansi zonna abasajja nga batupeerereza. Naye ffe tubamanyi. Katukkirize tubeere yala amaddu tegajja tussa. Just kuba kugumiikiriza. Nakukeera kusalawo tumanye nga bannansi nti lino ggwanga lyaffe. Oyo yipade serundo mwana wawana nebe bakoze semiza nyo bo muzeyi Museveni tasobola kwata mutabani wenti musindike kutaka wali yabera mabega nakwata mwa bayana abamaddu obo kitegeera ne bakulembeza mmwe nenga bobe bakirie mabega obo kitegeera omujaso foti abucho mwana ebye kidongo filimu zonna zoisemu obo kitegeera neso biba mumaziza ebye ebyo bistayiro. Ero jakulira ripoti kumfaya sobi nga bitankana. Obo kitegeera. Naye tetujja kwogera bigambo bingi kuba fenna lye kkubo ttaano. Naye sobi yonna gy'olaze ttaano Katonda gugwe. Kyakusalirawo kyonna kyekyo. Kuba ffe tetukulinaako buyinza ku bulamu bwo. Oba oli mufu oba oli mulamu. Just ffe tubeera wano ne tubagamba amazima ne temwagala gawulira. Era buli bwakugamba mazima omunoomera nnyo abamu mwatuuka n'okugamba nti yeffe tubatemula olw'okuba tubagamba ebitufu ne mubiraba nga bituuseewo. Musabba kusettinga kafirimuko nga n'abantu kizibu okukakasa nti kafirimu ye kuba oli mujaasi kyangu nnyo okupulaningira kafirimu naffe waabu tusomeddemu buddiiru bwe butyo ne just kwebuusa ng'okimanyi gye bakutwala bagenda kukulekayo. Obo kitegeera just mubeere mu bubeezi mwenna naddala mwe bayuti. Okitegeera kuba nze ntunuulira sobi singa obadde wano ku kido baba batugamba ki
just batu agaramu tukozesa mubukozesa bamale bakasuke so mwebereremu.